mwebali kunsabira abawagizi bange abanjagala abanyumirwa mwebali nyo nabatanyagala mwena emu gibaita ml 350 blue efficiency kugamba formatic ine ebintu byekola bingi nyo ina zi sensor emotoka eno esobola okukubuulira ati kati ogenda mu bende naye obanga tonnaba kutuuka mu bende ng'oli mu kkubo negamba mu maaso enkuba etonnya otegeera ena weather focus negamba enkuba etonnya setting a shock otekemu shock z'enkuba otegeera negamba nti kati wano musana gwaka nyamba okolechi otekemu ku shocks ezili hard otegeera mpite mu binnya abantu baadde bagambo sente za NRM mzee yakugulidde motoka eno zino zagaba tuzimanyi ziba mpengo ziringa uniform goyinzo bawa mganga amsenze njagala benzi che ngalwachi beggars no choice asobola kusalirawo omuntu mukitegere nenze ondaba ntambulira mu family ya Benz zibanzi jja ko msayi nabaguwereze eri je bajikolera eno factory made young ntinde nemba sina kisumuruzo nzigulawo nemba nchera bidde waka njogera nayo kugamba emmoto kyo najiguze sente meka emmoto kyo najiguze sente nyingi kuba it's a factory order sente meka nyingi sagala zogera kanga abantu lwaki king michael mu kifo ky'okugula emoto kenu tagula nyumba kubanga twala aba obatazimba nyumba kuba twala aba kema begakawo nga bamugoba mu nyumba enyumba ero gizimba neberawo naye laba babo ebirala ebyetaaga sokola so abantu sagala ba planning ire wetegeera njagala balabe bulabi bye planning katona nga kyatwadde obulamu era n'enyumba njagibalaga ejja kubaawo ate ngaera enyumba nzimba so nze ebintu byange mbikwata mpola mwe temumpa sente otegeede kubanga nebe mbadde nkola ebivulu nga binsala nga temujja so temumpulaningira.